Mukulu Grace Bukenya tukwaniriza nnyo ssebo era abakulaba bulijjo bakwesunga okuddamu okwogerako nabo ku mukutu gwaffe guno gwa Uganda ey'enkya. Kankusabe taata osooka obalamuseko tugende mu maaso. Mbalamusizza nnyo mwenna abalabi omukutu guno. Mwebale nnyo gyonna ate era ne twebaza ne Mukama kubakuuma n'abo bonna bafiiriddwako abantu baabwe. Tugume Mukama yatuwa era yajjawo. Okay, Mukulu Grace tutandikire ku ebimu ku bibadde mu ggwanga kuba abantu bakumanyi nnyo ogoberera ensonga ezigenda maaso mu ggwanga ate era n'ozikubamu ttooki n'okuwa ebirowoozo byo. Tutandike ku nsonga y'omukolo ogwabaddewo weeks oba wiiki emu ng'emabega, omukolo gwa Rema Namakula. Biki bye tulaba oba biki byolaba gwe nga zaagoberera ensonga zino Mukulu Grace? Omukolo ogwo anyinza nze saagulabyenga mukolo. Saagulabyenga mukolo naye nalabyenga ekikolwa ekisoomooza era ekiyinza okuvaako obutabanguko kabe kasinge n'okufa mu ngeri emu oba endala, kubanga bw'obadde ogoberera ennyo ensonga z'abantu abo, omwami n'omukyala Kenzo ne Rema babadde bonna okumala emyaka 5 ne batuuka n'ekiseera ne bazaala n'omwana. Rema tabadde mu muzigo, abadde mu maka ga musajja. Ebiriwo ne wabeerawo omusiguze, nze nja muyita musiguze, era eyajja mu maka omukakkana nga omukyala bamugjeemu. Well, byonna byandibadde bitambula bwe bityo, naye omukolo ogwo tegwandibadde mu kiti ekyo. Gwandibadde omukolo ogw'ekimpukumpuku, naye guno omukolo we baaguteeka awo Katonda azijagamba nti yazza buzza bibye olw'ensonga nti nga gunaatera okubeerawo eyali nnyini mukazi yali abanja omwana, eyali nnyini mukazi ebigambo byamuvangamu ng'alaga nti akyayagala mukazi we, eyali nnyini mukazi n'ateesa n'okuteesa okugenda yeetabe ku mukolo ki nga batwala mukazi we. Kyali kikumala bumazi okulaga nti ekintu kino nga mukulu Gashumba bwe yakiyita nti kyali kigwa mu ttuluba lya kibba bakazi. Kibba bakazi, oli bamujja mu maka ga musajja ate bamututte okugenda mu nsonga ate ez'okufumbirwa omusajja omulala. Tuleke tuve mu bintu bino bye batugamba mbu anti tabadde nampeta, si wampeta, si wampeta, si waaki. Bannange, ensi ezisinga ne zitusingako wano amaanyi, ensinga Nicaragua, mu India, ensi ne Malaysia, balikogonaizinga nnyo bondage y'omwana, balikogonaizinga nnyo time gy'omaze n'omukyala kwawo wabala mwaka gumu okudda waggulu. Automatically your husband and wife, muyina omwana automatically your husband and wife. Kati bino ebintu ebitutegeereka macho nga tubipromotinga obufumbo obukyasinza okubeera abanje nnyo mu Uganda, percentage esinga tebuli legalized, naye nga bafumbo balya bulungi, beeyagala, basula bulungi, buli kimu kitambula bulungi. Kati gwe bw'oveera oyingirira amaka g'omuntu kubanga gw'omaze okukolako research nti tamuteekangako kuuma kali, akuuma ke katwe bakajjako ne bakakasuka bulijjo tubadde tubalaba. Ne tusobola kasuka mwana, tusobola kasuka baana, ono tebamujja mu muzigo, wamujja mu maka ga muntu mulimu ennyini. Kati bw'okola omukolo bwe gutyo oba expecting ebintu bingi nnyo bye tuzze tulaba. Waliwo embaga emu omukungu wa poliisi omu gyali akole Mukono awo ng'alina omukyala waka yamulese waka n'agenda awasa empeta. Omukyala olwo teyali wampeta naye yajja ku mukolo n'agutabangula ne father n'agamba muddeeyo musooke mukole ki mwesorting. Kakati ebintu bwe bityo singa ku lunaku olwo suppose bayita abagenyi baffe nga babayita mu bungi nga baliko mu kaseera ako
ne batuulya nti ate Kenzo ali na Bingom Trading Center talina kambe talina jambiya talina muggo naye ayagala genda kuki ku mukolo kati ensasagge yandibadde ebeera waawo yandiretedde n'abatesitesi eri ku mukolo omukyero gwandibadde okusaawa 10 bali bajja kugulya ssaawa 7 oba ssaawa 3 omusajja ali wali atuuse ajja eno panic yandibaddeyo era kibula nti ku mukolo gwonnenya nnyo eyakulira detail eya Queen tajja ku mikolo weegityo kubanga twali tulabye emabega nga waliwo okubanja waliwo yali abanja ku mukolo ogwo abanja omwana abanja omukazi kati mulese Queen anasobola okuddukira mu Kakondo anasobola okuddukira mu Gomasi kubanga ezo embaga ziba tuzirabye embaga bwezityo nga zivaako busambattuko buli obuviramu n'abantu okukola ki okufa ebyali bisana kuba nabagagga bafe bana abayayeyaye bakinanjo kyankimize so n'olwekyo nze ku lwange omukolo ogwo omwaka guno kyekintu kyendabyenga ekyokusoomozebwa ekyokugezesa okufa ekikyasingiddeyo ddala lw'amaanyi kubanga ono omwana muyayi ono gwe bayitaani Eddy Kenzo ayinamu ssente ate omukwano kintu kizibu nnyo omuntu asobola okukola ekintu kyonna neyejjusa ng'amaze okkiwakola ng'amaze okkikola tufaananizira kugamba nti omuvubuka ono anise bunya tali safe era bijja kuggwa nga eiza omukyala azzeeyo oba ng'omwami oyo alemeseddwa mu ngeri emu oba endala. Ensonga y'abasinga nawe okkanya n'abagamba nti Buganda ensonga eno teyandigyenyigiddemu nnyo. Sijja kitwala ku level ya Buganda. Queen ayinza okuba nga yalina omukwano oba n'omwami oba n'omukyala yali akola ki n'abeera nga yajja on the personal basis kubanga senga Katikkiro yaliko ayina ekifo ky'amaanyi nnyo ayina ekifo kya nkizo yandibadde representatives obuki Obuganda naye however era yali ensobi y'amaanyi nnyo okuleeta Queen waffe ku mikolo bwebityo gye twali tususpectingako obuvuyo oba ekirimu obuvuyo kubanga wana abantu baavu Uganda abantu baffe baavu senga bakwata bukwasi kasente katono nnyo ne bakawa omufumbi ebidiirwa bimanya ebituse ku Queen waffe era nziramu kinoganya egyo emikolo gisanako abo abagagga abaagala obuvuyo abantu abaagala ebyonoonese okitegeera so n'olwekyo nti bw'ogutuulya omukolo ogwo wadde ne security yaliwo waliko n'okwekalakasa naye abantu kubatategeera ate okwekalakasa kwali ddamu waliko okwekalakasa okwalinda wali olabeko Chameleone mbadde naye ku mikolo mingi Chameleone alina ekkanzu n'ekkooti kituufu ono omwana ono John Black najjiramu ebyo t-shirt biniiginda biki ku mukolo gwa munno security yakitegeera naye waliwo message gye baali baweereza oli najjanga n'ebiviiri bino bimunywa malwa bimunywa malwa nasibirako Gomesi najja waliwo okwekalakasa okwali kugenda mu maaso okw'ekimpukumpuku abantu tebatategeera era yali position y'amaanyi nnyo okitegeera kati ebintu bwebityo ffe nga bannayuganda abalengereramu ewala nze ntwala omukisa guno okulabula abantu abaagala okukoppa sitayiro eyo osanga Kulema yakola naye ku muntu omulala eyinza obutakola sitayiro eyo mbi okuyingirira amaka g'abantu abasajja bagenda kubatta abakazi bagenda kubatta ate tolina kujja kunenya ng'ofudde abantu bave mu maka g'abantu bali balina bizibu byabwe basanze bakayana omukazi akayana ne bbaawe baleke bajja kwesootinga. For security reasons Dr. Hamza ne Rema Namakula balina kukola kikuba ogambye nti Dr. Hamza tali safe for security reasons ate oludde mu byokwerinda balina kukola ki? Ekisooka kya byonna mu kaseera kano balina okulimitinga ennyo entambula zaabwe n'ebifo gye balaga entambula zaabwe n'ebifo gye balaga tuuka tunalabye nga bali bekubisa tuli gindi ebyo tebakyabikola bamanya nti muli luddawa nti muli eri nti ye ne babateega mu luguudo kubanga olwo olutalo lw'omukazi nze n'omusajja mukristaayo naye bayibuli ekugambye bw'obanga olwanira omukazi ettaka n'eggwanga lyo fa era tta
je emirambo gy'olabye nti botulu lya madda mu myaka 3 madda ezisinze zibadde domestic violence zivudde ku domestic violence madda ezisinze mu myaka 3 bawe hitting ennyo bugano tunira mu security circles domestic violence abantu bavudde okufa kati olwo tumaze okukitegera nti kino wano waliwo okufa tulina okuba beegendereza ennyo balimitinge entambula zaabwe si byakuddawo kwekalambuza nti tuli wano tuli bwe tuti tuli ne gundi tuli mu kifo bwe kiti tuli mu kifo bwe kiti baplaying a profile mu kaseera kano ate n'ekirala nti nempa ne bannayuganda ekyokulabirako naddala abawala mubeere bakkakkamu nja kukuwa ekyokulabirako ekyamwannyinaze namatovu Irene ne bbaawe Mutaaya bamaze ebbanga nga bali bonna mu bufumbo bwabwe ne bazaala abaana naye Katonda oluvannyuma n'ababoneekereza yembaga ekyasinze mu myaka 6 emabega okumenya emiti bagikola ku kyalo waabwe naye yasuula emiti yasuula ebidaala yali y'amaanyi nnyo ettuufu liva wala era ettuufu liri wala babeere bagumiikiriza emyaka 5 kitono nnyo n'omwana batana banagenda mu P1 kitono nnyo fe mama bafe bava ne kusinga tebabakubye empeta naye nga bafumba bakola buli kimu ensi yabanguyira okusinga okwesibamu ebyo ebintu by'obuvuyovuyo kaŋŋende ewoono ate woono kati bonaatuuka nga gy'olaze ameketa amannyo bonaatuuka gy'olaze nga bali abantu onaabonansi buli muntu n'ebizibu bye naye ebintu ebisinga byonna mu bufumbo mu relationship biggwawo na bugumiikiriza mwenga abali mu byokwerinda ensonga y'omukwano ennaku zino eyongedde okuvaako obusambattuko ngera bw'obyogeddeko bantu babasse ebintu ebyenjawulo bikoleddwa gwe ng'ow'ebyokwerinda omukwano gukoze eki okulaba nga gumenyaamenya ebyokwerinda by'eggwanga kakati abantu abasinga tebanaba kukitegeera omwaka guno maddazi zetuzize tulaba bw'ogenda noddewo n'ozitunuulira nnyo n'ozinvestigatingako zirimu mukwano ziri related ku mukwano abawala babasse basajja babasse byonna biri related ku ki ku mukwano kitegeeza ki bannaffe bano ab'eddiini kati ekintu ky'empeta kino kiri commercialized kifuuse kya byanfuna mwe mujja nga tebamaze bateekateeka ne babayingiza mu kintu olumala okigendamu abantu bagana okugumiikiriza ekivaamu ate eddiini netakomawo kujja kukumaakuma bantu bano kukumaakuma bantu bano batava mu bufumbo okakkana obufumbo busasuse bumaze okusasuka era teri yasobodde kukoma okukola ki kubagatta kati ekintu ekyo era ojja kukiraba nnyo nti mu report season ezisinze ez'omwaka oguwedde abantu abateekayo divorce papers nga baagala okwawukana ne babba baabwe ne bakyala baabwe nga abakyala bamanyi oba tebamanyi oba abaami bamanyi oba tebamanyi basinga abateekayo empapula okugattibwa mu makisinzizo gonna mu ggwanga. Can you imagine? Statistics zikulaga nti abasaba okuva mu bufumbo bayitirivu nnyo okusinga ate abasaba obuyingiramu. Kitutwala mu kufa, kitutwala mu bumenyi bw'amateeka. Naye tukoze tutya? Tulaba nti abantu boogera ebizibu ebyo eri abakulu b'ekika, eri abazadde baabwe, ate abazadde baabwe ne batabituulira bituuke mu bakulu b'eddiini. Beba mu bakulu b'eddiini batawulira poliisi bagitegeezeeko. Poliisi n'abantu bebateekayo kati nyine ekintu ekirala ennyo kyentunuulidde ennyo mu bitongole bino ebigezezzaako lwaki ekintu kino kifeeyirinze. Abagatta abantu si bafumbo. Abalamuzi abalamula ensonga zino bw'otuuka mu FIDA abakyala abasingayo bonna ba single mothers. Why? Kati ku single mothers ebintu byakulema onosobola okugatta abaana bano abato bano abakubagana. Nange neebuuza mukikola research namu bw'otuuka mu bitongole bino NGOs ezo ziyambye ezigatta simanya abafumbo ezikola ku nsonga z'abafumbo abasinga ba single mothers. Kati tusaba ekikwatako abakola mu poliisi zino family protection unit muteekemu omuntu nga mufumbo naye tebabuulira abakazi. Omukazi bw'atuukayo nti kubanga bbawanga nkubya omugongo okumala ewiiki kubanga omukyalo oli alina beef ku basajja najja mugambye noba
kubanga omusajja gwasanzeeyo ayina ekizibu n'abakyala ajja kugamba oyo omuleke bateekeyo abantu abalina obuvunaanyizibwa oli mufumbo tiyomazemu bbanga ki ti office eyo gisobola okusinga okuteekayo abo basingidde ddadala n'okwonoona bino ebintu n'owuli abantu ababulira obwasenga simanyi bano basenga betula biki naye nga tafumbangako wadde ewiiki ng'omukyala tamanyi na bbugumu lya musajja wadde ewiiki nti ebbugumu ly'omusajja mu kitanda lifaanana bwe riti naye yabuulirira ate abafumbo kati awo ebintu bisingidde ddala okukola ki okwonoonekera. Kyakuyiga ki nga tumaliza ensonga ya Rema Namakula ne Dr. Amuzi kyakuyiga ki kyetufuna mu nsonga eno kakati nga tumaliriza nze jagamba temuli mu kyakuyiga temuli kyakuyiga tutoswadde tulanga ssomo tukifuule ekintu ekyokweraliikirira tukifuule ekintu ekyokusomoozebwa so si kyakuyiga kubanga first of all nze kibi okugenda mu maka g'omuntu n'oganza muka munno n'omugjayo n'omutwala mu pabuliiki n'otuuka n'okumunywegera n'omwana gwe bazadde eri ali awo alaba kusomozebwa kw'amaanyi nnyo. Omusajja oli gy'ali aba ayina effumu ly'omufumita ku mutima nga anytime ayinza okukola ekikyamu. Tuvula nga nze nkugamba ng'omuntu ayagala emirembe nti the best way to win a war or to have peace is by avoiding wars. Kati ebirimu ebyenkayanakayana ebyo abasajja bannaanyi bannyinazibwa omanya nti omuntu ayina waali mwesonyiwe mwesonyiyire ddala olw'okwewala ebiyinza okukola ki kubanga kino guno tegunnaggwa gujja kunzika nga eiza omukyala zeeri gujja kunzika nga eiza omusajja kubanga n'omusajja naye yalina abakyala be where are those women bali kuki kivuga nga nti bano abaana balina okukalculatinga entambula zaabwe balina okwetegereza ennyo bani bakolagana nabo enjuyi zombi ziriko okusika omugwa ow'omwami basika new'omukyala basika. Kati n'olwekyo nti munze nganze ekintu ekyo tekyali kirungi omukolo ogwo tegwali bulungi era omuntu ali eyo ng'oteekateeka nti naawe okoppe ekintu ekyekika bwe kityo please ekyo ekintu kikyamu toyingirira amaka ga munno oba galimu empeta oba tegalimu empeta senga omanya nti abantu bano bali ki nja kukula ekyokulabeka entale ezo mu mabaala zisigwa okuba mu mabaala omusajja asituka busitusi n'azina n'omuwala n'amugulira obiti n'ecupa ya nairage emu gwe n'ova eri n'ojja nawe omuwala oyo n'omwekukuutirizaako ekiddirira kikonde kyokka ono tannaba na kumanya linnya lya mwana tannaba na kumanya muwala gy'abeera. Kati teebereza oli abadde naye emyaka 5 inamu omwana teebereza nga abadde mu nnyumba ye bonde jeeyo. N'olwekyo tuleme kwekalambiza tuleme kubeerawo kati nga bano benda abantu ate abakulu abandi badde bavaayo okulungamya abantu mu bintu bwe bityo simanyi bagagga simanyi biki ebyo basokaasoka ntalo banoonya ntalo za bakuyakuya ntalo nekiraba abaana beetaaga okusabirwa abasatu bonna beetaaga okusabirwa essaala ey'amaanyi nnyo bannaddiini bonna gye bali Kenzo akakane Rema Katonda amubeereko Sebunya Katonda amubeereko abakuume naye akaseera kano kazibu nnyo abali abawuuta supu abagamba simanyi kibaddewo mu kibadde kiki omukolo ogwo tegwandibadde bwe gutyo gwandibadde gwakyama ate nga gwa kimpukumpuku kubanga emikolo mingi nnyo gibaddewo. Bw'otuulira nnyo mu bw'osoma Mustard Seed embaga ya His Excellency yaliko abantu 7 bw'otuulira embaga ya Sematimba yaliko abantu almost abantu 12 bw'otuulira embaga ya Stuart yaliko abantu 4 tiwaliwo kipya kyogenda kuleeta mu bantu bafumba ki kubanga ogwo omukolo nalima nti bagonabako pizza tekwaliko pizza naye mandoza KFC yenegabula KFC yagabula so tewali kipya tewali kipya bulijjo ebibeerawo naye abantu kugendayo kukajanja kusokasoka kati omusenga omukubatta munne kituufu ani anayimirirawo mu kifo kyoli gubasse oba ani anayimirirawo mu kaguli agabe neddawo naye yasenze muveeyo ezekangende nkole ki kuba kati we bituuse singa Kenzo agendebwa Sebunya okulaba ku mwana Sebunya asobola okutema ani Kenzo
onoonya ki wano kati ate mukavuvungana ako nekenza asobola okutema Ssebunya ebiddirira biki kati mwe mwakola ebintu byammwe simanyi mutaddemu ssente mutambudde mugenze ebisigadde ani agenda okubikandulinga tuvuga nga kugambye Katonda ayingirewo mu kaseera kano abamu kye bagamba ekisembayo ekyokuyiga nti simanyi mumu ekyokuyiga abasajja bayige okuwasa abakyala nti oba omukyala obadde naye ebbanga vaayo mukole embaga mukole byonna byonna abamu bagamba kyekyokuyiga ekyalimu nti era kyawe essomo abasajja abali awo basemyekozo kati nze nkuwa ekyokulabirako nina ekintu kyengenda okyenstoping okukola bannange mwenna muwulize ekintu kino nze sikyasonda ssente ku mbaga zitya ssente ziri wa omwaka guno nsonze embaga 4 omugole yasooka yafumba emyezi 2 n'anoba emyezi eki n'anoba waliwo nga Desemba twalina embaga yanobye eggulo nafumayo na mwaka embaga endala yali sajjize ekyali wajjalaawo twagikola mu Gwakuna mu Gwomusanvu omwami n'agenda e Dubai twagikola mu Gwakuna mu Gwomusanvu omwami n'agenda e Dubai kati omukyala ali awo abongeta n'ababooda bagamba ekintu abantu abakuliriza nti mpeta kyuma bakikolera nakatwa wali kintu kyetunoonya gwe mukwano bondage eyo muzadde abaana ani yali azadde empeta naga nti nzadde empeta bondage eyo abantu bababuzaabuza nti mugende mukole ki mugende mukole nze kati muwala wange ogenda kundeetera ki nze Bukenya ogenda kundeetera ki muwala wange kyakoze ki nze muwala wange kyemwagaliza kiri ekintu eki kimu omusajja omugagga anamuwa emirembe so si omusajja omugagga so omusajja agenda mukuba empeta ate amuleetere ki kubanga nazzi kuno mu Buganda tunoonya bibiri ogenda kufumbirwa waliyo empisa ye bafunyi genda bafunyi balina empisa genda ebisigadde tetwagala kukola ki naye ebyo nti ate empeta n'abantu abamu bajja kudibira ku mpya ebisigadde Katonda bannaffe bafumba myaka 4 nga tali wampeta naye afumbye azadde ebintu abikoze nakati fuwe tuli ensi etunyumidde ensi etugondedde lwakuba mbeera eyo kati abantu abali eyo temudda nnyo okupakulukana empeta bwe naabezze enejja bwe nabatezze ejja kubatezze naye tunuulira ekyo kiki ekigenda okukuwa emirembe mu bulamu buno obwensi